Tuchali ku Uganda Life Chat tugeza kuba insight ku mukolo gwa Rema ngabe kubadde nemu kubaddeyo. Mpozi ekitasanyusiza bantu nange kitasanyusiza lutalo lubadde wakati w'abannamawulire ne police. Ekyo kikulu nnyo kubibaddeyo. Ekisooka nga anyway nga sinagendayo Dr. Bivogani gwe tukola naye ate nga ne Sheikh Umar neyabeerawo ku cover wali okutusomera eddua. Rema Namakula is a celebrity. She is a star. Omukolo gwe ogusuubira okubeerako bino wammanga. Osuubira bannamawulire aba buli kika. Osuubira TV ez'enjawulo okubroadcasting omukolo guno ogwa Rema. Ogusuubirako buli informant yenna gwe wandirowoozezzaako okubeera available ku mukolo guno. Omukolo guno wabaddewo obuzibu. Ttiimu gye baalonze okukuuma ekifoshon ndalaba poliisi nga bulijjo beera enkola bwekusambulagana amataayi n'abamawulire babadde tebabaganya kuba live zaabwe. Though munda badde babaganya bannamawulire basinga obungi bannamawulire basalo babeere wabweru bakavalinga omukolo from outside. Naye ngawa poliisi amala gaveeri najja n'abasindika n'amala gaveeri najja n'abasindika okitegeera. Era wabadde okugwanyisiganya ebigambo n'okukasuka ebigambo wakati w'abannamawulire bangi nnyo kubaddeko aba NBS batabuseeko n'abapoliisi ababukedde bennyini bavuddewo bubi nnyo maseme mulabe ngaafaafagana nabo waluwonu gwe bayita Mako wa NBS abona bavudde mu mbeera ne bannamawulire waliotalo lwabaddeko nga kukyalina ku kuvuvaanya NTV kwennyini ono omuvubuka producer wa Live Wire yaani Alex nga neasikanga n'amataayi n'abapoliisi oluvannyuma lw'okuba nga bali tebabaganya kukola ebyo bye balina kukola nga kibasombuwa kitegeera. So bwe gutyo bwe gubadde olutalo lubaddeyo lw'amaanyi nnyo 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 nebeerangira ebisongo bye byawa n'ebyawa nga mateeka mangi. Generally omukolo guno gwandibadde mulungi era gubadde mulungi nnyo guteekeddwa nga mulungi guba gubaddemu ne ssente naye wina waliwo egubuzeemuko naddala handling ebaddewo ku media houses babahandulize si bulungi bw'ovaawo security wabweru ebadde more tight and more tough ng'egobaganya abantu nga tebabaleka kwetaaya bana abantu bannakyalo these are villagers abatali aba celebrity abakoma bana abalabi ku TV kati celebu abazze ku kitundu bw'omukolo ogw'enjawulo ng'ogwo what do you expect from these people obasuubira okujja okwerabirako ku bakabi baabwe naye ate bw'obagera nga bayimiridde mubaganya okuyingira already bali wabweru then why would you chase them away okitegeera omufolo ngufudde nga guli oba president yabaddewo omanye embeera eyo walaba ne president abeera mu kitundu embeera nebeera state niyo omukolo balina engeri gyebakuttemu guti mwezi ogwa president waali mwezi ogwa bbomu egenda kubaluka omudakiika bbiri waliba afandi babadde awo nga banyiivu sikitegeera abantu nga bakambwe abantu buli omu nga bamugoba bugobya nti olengera engeri gyebali batwalaganyamu buli kujja lenga babakanga muveewo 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 okitegeera abantu badde banyiivu nnyo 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 Rema for that case tetumanyi bateeseteese ekintu ekyo wabweru naye wabwe abantu bafiirinze nti omukolo ogubadde ku kyalo eyo firingi tebaddewo abantu ngaabo bannakyalo obaleka you leave them and enjoy that moment babeere nga basanyufu kuba okumanya mu kusooka abatabadde nnyo ku mukolo eri ffe gye tuyiseeko mu makubo buli wabadde owulira disco ng'ekuba nnyimba za Rema bulayibulale bukiki owula nnyimba za Rema zokka zibakuba naye wano okukuloozi ku mukolo ogubadde ng'omusango okulira n'ennyumba eyo amaka g'omukulu Ssemwanga g'omukolo ogubadde nga gw'okulya n'obuliraanyaawo musango kubanga eddakiika emu muveewo eddakiika emu tetubaagala wano muveewo mweyongere eri that kind of situation ekyankalanyiza nnyo abantu bwetyo neebayisa bubi abantu ne batabuka ne baweereza poliisi ebisongovu ne baweereza Rema ebisongovu ne bamulangira ebigambo ebyawa n'ebyawa wegaba bintu abulidde ekitegeera. So but generally ebisigadde ku mukolo bibadde kiriya nnyo abagenyi bayisiddwa nga bagenyi ba VIP babadde ba VIP owatali adde okubuuza buli kimu kibadde stede era congratulations towards Rema Namakula n'omukulu Dr. Hamza Ssebunya webale nnyo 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 ky'okoze you've done omukolo ogwa century enibadde introduction of the century so that is it nze waso Emmanuel webale nnyo kubanga mutugoberedde tubadde for that time anyway bitasobodde kufuniddwa tunaagezaako kubanga tuba updatinga ku bitusosobodde kutuukako nze waso Emmanuel mbere njumera.